misiozi na kuma nange kagurini keko Bueno, fue una gracia. Eri mama wa fe kuba mama fe agendo tutegeya nanti kataha mama wa fe agendo bangambye kuleko yogere yes mama wa fe agendo tutegera mama Janet Museveni mama Janet Museveni nkusaba nze no mukyalo ono bad blacka Shanita na muyimbo tuli ba malaya tutunda mana Yeah. Yes. Yeah. Kati omuntu nga fe wewovu deyo nogamba mkanesu nyo kutunda. Tutunze. Tutunze Malaysia, Indonesia, Filipini, Pakistani, yes. Gulf area, Europe, wa Amerika wuna. Tulinga chabulambuzi. Yeah. Yeah. Kati natugamba. Kati fetu kuze katuvemu katale tujje tuweko ebintu ebi bitukole byambe gwanga tetwasoma mama Janet Museveni tetwasoma mbu tuli awo twasoma tuina amadiguli tetwafuna chance esoma mama Museveni mama Janet kampeyo mubaka nga bwenjigadde tokoleke alusembereni banange nako Mama Janet, tetuafuna. Naku. Wangi. Nawe. Yo gambia angoyo. Kujutunda. Kantandiko kole mirimu eji yambe nsi yange Uganda. Yes. Katiate government ati katiate kuteka ko mbwe kuliaza manya, mbwe kuyisa amaso. Katibaga la kumiaka jo olimu kazi muzadde. Kuchi. Kumiaka jo bagarode yate mkateleke nsi yonna mkateleke nsi imbi. Olina mana, you were mad. Yo, kasana kwa yote government yezange bajazirete. Mm. Mama Janet ebizibu bibino byetusanga mu bwo kutunda emmana. Tulya bi, tulya amazi. Yes. Bad black omuzungu yali akugambye kuna kugamba yasama teka wano olulimi luteke Katulike bina. Boti. Hey. Of course. Yes. Notandiko kukomba bina. Mbana amba ina balabi kako. Nzi nakomba kune tulikanga ungu. Kukomba bina. Nungu kukomba boti. Ochitegera. Notandiko.
natandika nakugamba kati yasama natandika okuyiwa nafuka nga akufuka mukamwa ne kati finger ba expert olina okuteekawo taaga wano nokoloodi omusula negubeera yali akusita wansi omuzungu n'akusitamya n'agamba kati tandika okunfukira yes n'amala ate n'akuwayiriza mu hoteri nti gofuse ku buliri lwaki tebatusasula nakku tuzibanje ebyako katonda omulamu Mama Museveni twagala batusasule Mama Museveni twagala ffe nga bamalaaya batusasule kubanga tukooyo kulyaza amaanyi ekyatujja mu nsi yaffe Uganda kugenda kunoonya ssente mu bulungi ne mu bubi kubanga twali tusiiba njala mu Uganda twali tusiiba njala kati bwe twatuukeyo ne batandika otulamuza Bwe batuwakuza Mama Museveni nkuweereza eno message Mama Museveni nkuweereza message amaaso gange ogalaba gaagano magule bulungi bwe batandika otulamuza ne tutandika okulya B batuliisa B Mama Museveni abaana boffe tuli bawala abo batuliisa B batunywesa omusulo batunywesa spams ne tuzinywa bulika tuzigaya bugaya tugaya spams tuzigaya bugaya tumanyi ne weziwooma tumanyi type za spams tugayanga ye tuti bad black and the spams ngayanga ye manye nti kati eno spam ya muwale eno spam ya mulenzi ngayanga ye nti abankubira mumbulekerawo n'okunkubira timumanye timundeta komizi batulyaza amaanya Kuchi. Ogaya spam nogaya eno nogaya yomuwala nojimira nogaya yomulenzi nogaya ezabalongo ozawula nozawula abankubira ngenda bablocking nanyi mumanyira nnyo ngenda bablocking nange ndi eno kasiku message aziwerezanga manja Kakati eno message bad black actually tetuine na kubanya muntu mulala yenna tuina kubira mulanga mama Janet Museveni kubanga mukazi muzadde mukazi muzadde naye yenyini yekubemu omutima mbu singa muwalawe yali mukugaya spams gwe bali mukukombesa amazzi ngase bamalayi yandi badde akola atya atuyambe fe walaba nze sikyakola mu kalantiini eno bwe nawulira akalangoko sikyakola sikyakola nagamba aa kamberewo justi kamberewo ngeri gye mpulidde omulanga bad black agambye coronavirus nze bya coronavirus sibimanyi saasoma sibimanyi mbwe ba coronavirus kyeki era nze nali ngenda nali jukira nze ndi mupampanyi nze ndi munoonyi wa ssente nali mpalapalanya nfunye private ke ntwala ku mwalo wali ku mwalo emotoka wezituukira okuva ejapaani okuva ewa ewatuukira konteyina nze bwe ntegera bwe nti ne ngitunda kati ne ŋŋamba engeri bad black gy'agambye nti bannange twesonyiwe ku mirimu gino ne ŋŋamba kantuuleka ewange naye okulaba nti ne naku naye nga wanyumye nnyo nanyumya kubanga manja senta nzija bad black yes nzija wanyumye bajira babulungi mukulaba msino mukulaba bulungi ogulaba bulungi ya yeah. ngulaba kati kyenkugamba nti saagala Mama Museveni atuyiseemu amaaso ffe tuli baana be tuli baana bato yes yes tuli baana bato ino tuteekamu saagale batuyise mu maaso batufuule mbu ffe tetulina magezi tulina famire zetulabirira bad black tulina famire zetulabirira tusazeewo kika kiramba kika tuva mu kiramba yensonga lwakwasalawo ne tugenda ne twetunda ku bubangale bad black wali ogenzeeko ku bubangale n'ogamba mbu nekatandika gumusa ebiri
konna kavundana Katunde nnyo. bere. Katunde bere. Ne kaligenda ko kali kayinza dununa notya. Ne litandika okuluma ne likubabuukirira liti. N'okagamba please stop nga kali kuli kali ng'ensanafu erumye egundi nga kali kuli kati. Nakalemeddeko. Badipula nakuwa nyuma nyongo oyimiridde oyina wato gavumenti eneroza tetulina figa nzija Uganda tubawe time limit ya naku satu badibulaka naku satu bweziggwako waliwo agambye waliwo agambye mbu nakuwa musezi abo bavika abo tebamanyi kitegeeza kukomba nebakubanga bakomba sana kuba mwana wa mama wange Mama Museveni yo. Mama Museveni kino kibanja tumutuwe sente zaffe mutuwe sente nakuwa agenda kunzika babadde balowooza tusanga Mama Museveni Mama Janet Museveni pay us money let us speak English Bad Black let us speak English Now, yes. We are going to go up to the international level. Ngenda gine wane Nairobi, nga sina de Uganda. Ngende Nairobi ku World Health Organization. Mfune endorsement. Yeah. I'm going to get endorsement from the World Health Organization and from the UNICEF. I'm going, actually, tomorrow I'm going to the UNICEF and the World Health Organization to get the endorsement. And I come to Uganda and I'm going to pay 50,000 in people. And I will come to Uganda, ngende ku police, tugende ku office ya Mama Museveni. Yes. Buna bubiki ni muzei ya bubula, muzei na ya galanye mtevi sexy. Neti waka ye changa, I don't know what's the problem. Neti waka ye. Olabika bulungi bagambye funa akatebe olinnyeko. Nze nkumuli olaba dingako. Yes. Ogiraba. Yes. Ogiraba. Njirabye. Eh. Oli fit. Kati. Nakungo fit nyo. Badi bulaka. Bokoja kuchala wange. Omulenzi osina kye mwagaza nze. Oli fiti nnyo. Omulenzi osina kye mwagaza nina abalenzi bana. Babukumbi. Ya. Yeah. Yes. Government wetu sasule male tukombe nako. Kati. Video ha network is on and off the network is on and off That request to you. Welcome. Hola, Sengasi.
kazi ya wadayo gila no mkamba sokembu ya wana kansa we mana. Ya. Naku ngenda kuda mungu yite zino sente zange na naku. Naku sisobola ziku liyako liya nimba chida. Natuja ziku la life. We shall talk, talk, talk. Government, do you feel the fire in your anus? Hmm? Mugenda te tuti sanachi. Hmm? What are you going to bring to scare us? Ntade weno pilo kwanga saga la kubasutamida. Chitegeira. Why are you going to bring on table to scare me? Government, do you feel the fire in the anus? Do you really feel it? Mm-hmm. You people, you were dead thieves. Netu wakata ina tabu etele degwegendo gule OTT. Naku, I'm going to invite you. Chusa chusa wabugoye okomeo ne Dorido. Abantu wa singa te wama ina Dorido. Hmm? Luachite Musa Sula. Why don't you pay me? Bana netu wakaya tele deda. If you complain, check your OTT. Simple as that. Hmm? Oba genda weba ke? Wow. Wow.